nze nazze ndi serious. Why for the president of the Uganda? Overlook. Nabaga ndi malirivu nga katogo, kasirira we katokota. Are you aware? Genabila zungururu. Amawulire agaakagwawo kati gagamba nti otafire yeegasse ku TDA. Oluvannyuma lwa Akamyufu okugenda obubi, bakabanze otafire abadde omulunzi w'ente za Professor Tarsis Kabwejere ng'era muwagizi wa NRM lukulwe anyize n'ayingira omukago gwa TDA. Nga mwesika, mubadde mulowooza otafire kigwe tugamba. Wiki bweri ya Akamyufu, manya akakyenvu, katubawe mawulire g'ebyo byokka. Abawanguddwa ne mukkiriza tubayozaayoza, abatannakkiriza mwetaaga counseling, mulyoke mukitegeere bulungi nti ensi yabakoowa, munaaba ba MP kutuuka ddi. E Kampala tutumira omwami n'omukyala Babu mu Busoga, omwami Migereko ne mukadde wa Fitvejinja. Nga mwalabye. Sekikubo n'enkalubo mwebale kwongera bugu mu kalulu k'Essembabule. Yasinga mwakubaganye nalo ne luggwa. Naye bannange, olaba aba NRM mwakubaganye mwekka na mwekka. Olwo bwe munaagwa ku bibiina ebirala mu kalulu ka bonna. Mwekubye, mwebbye obululu, nantabamu naawe wabbye. Tango doyo ogambe gwanga wankute n'obululu, siri mu Kamyufu nabadde, nziba bwakiza tesimbyewo. Tanga ye yabyogedde, mbu wabadde n'ekikutiya ky'obululu bwekayunga. Kati bwagamba nti ankwatidde Kampala n'obululu. Then Tango doyo bamwegaalubindi asobole okulaba obulungi. Olaba bulungi, mpozi bishedi by'omusana. Recently yagamba nantaba tetumwetaaga mweNRM agende. Wamma twabiwulira awo n'ova ne mu Kamyufu. Tango doyi, mwanaamalira Akamyufu kano nga NRM akitadde ku ttaka. NRM ekyayinza okugwa. President atuyambe Tango doyi amusitula amuzeemu nnoni emakerera asomese, amanyi kusomesa history. Yate wamma, yali makerere jjuuzi. Naye Tango doyi yeetaaga ne tumuwendulira basheegi linnya. Abantu bangi nnyo basobola okusala ekkubo, naye omuntu asobola okusala ayiwe nga tamazemaze kye kibinja kino ekya sauti ya vijana. Okusala ekkubo nga totunudde side na side, oba akeekikyamu, oba ng'omusika wo twalumba beesi y'amagye n'omuggo. Olunaku lwe tugenda okulumba American Embassy tewali agenda kutuza mabega. Sheegi linnya tuleke. Sigala mukwekalakaasa kwa kuwakanya nkola ya digito. Ne polisi mukwekalakaasa. Ate mumuzika kwekalakaasa yefunyemu. Uno kwekalakaasa wale wachiteka polisi deye mmeri yaba ni soda na imunyo. Kijua polisi ya gala nyo soda. Omwogezi wa polisi yeku ya kitangaza. Sikitufu. Mukuru wa enanga, kiki manyo si wuka nye tusolusu na yogele vita kuatagana. Musongeno mwono yogele vita kuatagana. Enanga guoti sate wali kiogena kumukora. Botuma kwa Amerika ni mba setu jao. Na uku kwa atatayi. Nanga tuja muku kwa atatayi. Nga yugire mita kwa atagana mwuzo ngeno. Bati na nyoku ugire vitu katibi kwa atagana. Yugira chida, yugira chiri. Ku embassy we muna agenda yote mujia kuda. Mukwano gwe munyagwa mutula bide. Mwembi polisi ebe sunga. Yagala kubazzaamu mpisa. Nza na ina girlfriends. Na inga sobra kutuka kwa ngeri. Because I was respecting them. Hey. Kwali musajja mwesimbu kigundu. Haa, bina kuzini liyata tuka kunsonga. Kigundu nawe noise mubikemo vya abakazi. Abachala mubile kumi, bali nga makumi ya abili mbatano. Ngawa mchibina cha FDC. Otyo. Bali omali doku jamu commission, bajia mwofisha ya bandayamuli. Haa, abili mbatano. Aya. Sika tunula bibi tuni uwe mkire mu ofisi. Ewa na chibu ya nagani zenga haji bagi lakunda agashi. Hehehehe. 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 Hehehehe.